Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening. Nze Nalongo Nalubaale nze ndiwo enkya ya leero okubatuusaako akanyomero kaffe kano ak'ekikolo n'eddagala ng'olwaleero njagadde tulabe eddagala lyaffe egganze ennyo era eddungi eriyitibwa lulimi lumu. Lulimi lumu ono ddagala ate nga mmere. Alimu ebirungo nga phosphorus, zinc, calcium, vitamin B1, B6, folic acid, alimu bitters. Kale nno ebirungo bino biyambako okuwewula obuzito ku kibumba era birungamya entambula y'emmere mu mubiri. Ebirungo bino bitereeza entambula y'amazzi mu mubiri era birungamya enkola y'akalulwe n'okwagazisa okulya. Mukimanyi bulungi nti omuntu buli akalulwe lwe kanafuwa immunity yo ebekka wansi. Kale mu mbeera eyo otandika okulwalalwala buli ekijja kituukira ku ggwe. Ssenyiga bw'ajja gwasooka okumufuna, amaaso gazze gwasooka okugafuna, kwegamba buli kirwadde ne kiba nga kituukira ku ggwe. Kale kikulu nnyo okukuuma akalulwe kano nga kalamu bulungi ng'okawa ku bitters. Bitters byebyo ebikaawa ebibeera mu birime eby'enjawulo by'osobola okulyako ng'otandikira ku nnakati, ejjobyo, mululunza, kavawala, ebyo byonna ebirimu olukaayirira osobola okuba ng'obikozesa okwongera akalulwe amaanyi. Akalulwe kano buli kanafuwa n'omubiri gunafuwa, so kikulu nnyo. Kale abalwadde ba sukaali eddagala lino liyambira ddala. Omugejjo ogususse eddagala lino likola bulungi nnyo ddala. Linaaza mu lubuto okuggyamu enfaana. Kale zino zisangibwa nnyo mu baana abato. Then ekibumba kino nga kifunye omujjuzo kireetera omuntu okubeera ow'akasunguyira. Kale bw'ofuna amajaani gano aga lulimi lumu osobola okugoba obusungu obwo. Siriikirira weetunuulire. There are times lwe tufuna obusungu ng'abantu n'obeera ng'olaba buli kimu kikunyiiza, bossi wakunyiiza, basubordinates bo bakunyiiza, baclients bo bakunyiiza, kwegamba nga buli kimu okitunya kikunyiiza, kompyuta ogikubye, TV ogyasiza, naye ng'oba ova ku buntu butono nnyo bwe buti n'owulira ng'osunguwadde. Kale ng'abantu b'awaka bakwewala, nga obwana obwazanyanga naawe bukwewala, weetunulemu munnange. Sometimes oba nga toli mulamu bulungi. It's not about nti oba bajjajja bokka, nedda. Oluusi n'ekibumba kino bwe kijjula toxins ne kibeera congested kisobola okuleeta obusungu eri omuntu. Lulimi lumu ono tumukozesa mu buwangwa era abantu bangi bamunyookeza kati ngaawo mu kuyita ba-customers, nga njagala bakasitoma bange twogere olulimi lumu, nga ssente ze mbadamulira ze mumpa, ya bossi wange njagala twogere olulimi lumu, ya n'abantu ab'enjawulo b'oba oyagala mwogere olulimi lumu. Kale lulimi lumu ono akola bulungi. Ya mu scenarios nga mulina okwogera olulimi lumu, singa oba ogenda okusisinkana omuntu oyo ofunako tip y'akakoola n'ogiteeka wansi w'olulimi. Ya n'ogiteeka wansi w'olulimi. Ebintu bino ebimu bisoundinga nga eby'okusaagirira naye munnaye bikola. Ogenda okulaba nga landlord gw'obadde omanyi nti agenda kugamba nti va mu nnyumba, nga munnaye olulimi lukyuse, kati ate ng'olwakugamba munnange ssente ezo zirwisizaayo nnyo. Omanyi oli kasitoma wange omulungi, ebbanga ly'omaze wano tontawaanya, tolinga bali abanteganya basuula kasasiro buli wamu, naye gwe si bw'okola kiki? Kati ate awo ng'omuyitiramu munnange nafuna contract eyo, ate kaakati bwe baatusasula ssente baziteeka ku cheeke, ate cheeke n'ebuuka,
kale ne baddamu ne batukolera endala era nkukakasa oluzifuna bwe nti ngenda kuzikuleetera. Awo nalyoka kugamba kale nno zanguye kubanga nze nina ebizibu byange saazimba zino nnyumba kuyamba mmwe nga nze seeyamba. Kakalanga kiri kyabadde akugamba nti va mu nnyumba yange okiyiseeko. So ebintu bino ebimu bikola ate bikolera nno ddala. So mwongere okwekuumira ku mukutu Nalubale the Divine, twongere okuyiga ebintu ebinyuvu nga bino. Lulimi lumu akola emirimu mingi nnyo. Eri abantu abagamba bannanze Lubale wange tampuliriza, siina kye mmugamba n'akiwulira. Mukoledde buli kimu naye tampulira. Nze njagala birala, akola birala. Era lulimi lumu ono yennyini gwe tukolerako emikolo okukakasa nti ate Lubale atandika okubanga munnange akuwuliriza by'oba omugambye ne muba nga mwogera olulimi lumu. Kale tubaagala nnyo, akuume atakuumira mpeera weewaawo.